my old films. Kau. Kaba ngende. Mo. Eye banu. Mo. Baba ngazi nzungu zino zinusubula yezo yongeze dobozi. Ba. Anna, okuyo no nechintu nayo kaba ngande sasi kuwowola. Eh. Mo. Aha. Mo. Kaba. Mo. Katitambula sana. Oh. Eye vane matosayo mchila. Anti ugenda kunye nyagusa nyuse. Matosayo mchila teke ili. Bula vye visagazi. Katolavi kentendo ozo jikoji. Eh, wachimaji tina hata mubia tukoba mulimuna abachara. Eh. Tachimaji tina mulimuna abachara. Uh-huh. Kati ugenda kaba ange mbuze nume. Obanye nalimu chaleyo. Eh, God. Nalimu chaleyo nenda we mbuze nume nge. Kwa venga zinezesu safirika. Zinezawa nuzeba manyi. Zina jira weyo mchalo banange embuzi nge yazira na no mukwano zene bubane linkwata Wese kaku Wese wanji se Wese wanjo wetu mpita nkudamu wanji Saga tompisemu ompisemu atweze watalika kumanyira tompisemu maso Ompise mpitabi. Eh? Yogire chikuruma. Omuntu omukuru wabanga kuyise oyino okumpuliza. Mbadde ndiye wangi. Nempulye ebigere ebitambula. Eh? Nenva yondabe muntu kyo yatambula ayita ku bantu natababuuza ako. Kyogambe wamwe tebakuyigiza mpisa tiwosinga n'abantu ebali wali oyino babuuza ako. Abantu ebitibwa nganze wondaba. Ompita ko tyagwe. Kyogambe okubuza kuliko okusooka. Okubuza kuliko okusooka. Eh? Musajja, wandi ngenze mpola mpola kuba sangala kumalira ko busungu bwange. Eh? Enewe, kasita nkyali kuno nakunganya. Nala bobo sani dokwebuzibwako obato sanide. Nera nkulaba nga ataina makuru gogenga ugwenkubuzaako. Muzeka kugo. Muzeka kugo. Ompulira? Nkuulira. Sa inegendereza. Sago manyire kiwanva ate. Choga okugamba okumbuuza ako kitegeeza kumpisa mu maaso okubuuza kuliko okusooka kuliko okusooka enewe sagala kuyomba naawe anti oyagala kubuuza wasibyo tya sebu alele ngulaba kamanyiro kata nso kulinya wote oyino okumbuuza kyaka tewamwe tebakuyigiza kubuuza abantu bulungi kalolo njala nkulage ntano abantu embuuza baba buuzaamu Obadde inofuka mira wansi nofuka na mbuza. Sagala manyeti wanvu ate. Gwa inaga kuna akamu, gwa tabuza kubantu. Fuka mira mbuze. Sagala tu manyeti wanvu, njia mocha balanya. Obadde chi. Mama, ninafuka mira nenkubuza. Ebyo inabisanga wa mukazi woli.
Mchala ugo ino chigamba nti nofukamiro mbuze. Na yeso sinze kakono feza. Nti mfukamire nti. Wasibi yote ya sevo. Nge ine nkazi yante vanja kumanyo nyoona lebo mkwano guwa ina guwa mbuzi nume. Guwa manyuwe ya zidana. Guwe chonga guwe kaba. Guwebo kaba. I'm going to go to the house. Abalonzi balaba ya itambula mwe asimule mugumu nkuwe saundi endala bas sao kati sawa hiyo kati kandabe tulete nsolochi mpunu wanji mutambuza dembe kamna abagocha obado resortia kaba ngako kaina yesu kabirizi je ngamba yasami ya mulie bingi jao kabenge mbizi Sebonze nkabenge mbizi. Toyagala bakazi. Abakazi mbagala. Toyagala kalulu. Akalulu kagala. Panalebo. Panalebo. Ani go kabyange mbizi. Nywera ne kisoro cho. Woza bojano ojifana roza nange nyira jikaba mbukabi. Aba mashugo nakona labe nyedo. Oganye. Oganye. Toyagala bakazi. Toyagala bakazi. Pero chigani. Mete jagala. Nino kubuzanga bwenda bye ne bwenjagala ne sikubuza nkubuziza wasibi otya sebo anyway nenda ku zibachi wandika wanti ama muchala ya inofukamira wansi ati mukazi we ya inofukamira na kubuza nze bwenchi manyi kakade kine kyalo kiyiga okuvolwa lero nti oyita nga ku kyalo kino no singa na atovunaze bwanganze wondaba ko inofukamira babuzenga to kidamu buza kyo buzo malero tambo mvile yangwa mangu sina buddebo ene we mbadde nnomu sajja gwennonya yesimbyewo ku bubaka bwa parliament simumanyirinya ne bangambi akaboneroke papali odozo kirabi obedde oyita ku muntu ovunaizibwa yalina okuyamba obuuza ono omusajja alina akabonero akapaapaali atalina mainfekto gobuuza ogambye ki zirina mukompulire gwowulidde ki nzirira mbunko gumumpulire ngambye wenti mpulira nti obadde obuuza ono omusajja alina akabonero akapaapaali ataina mafekto wabula tubonyabonyene dwini yeno okuze kutuuka weyita wabuvunanyizibwa oyina futi nya n'ekitundu weyita wabuvunanyizibwa tomanyi kwogera kigambo manifesto kiwagati okitegedde otya ndi mafekto ati bwakuba nina sense zitano manya kyoyogedde ne bwoba okyogeredde wala ne bwoba okikyamizza tetulina kyakkola tulina batereeza asi okitegedde sijja kumala budde naawe kuba abantu abatalina makulu namwe nakulabye eddanga era tolina magezi obwedda manyi nti nonjogera n'omuntu alina amagezi naye kumbe njogera na kintu kitalina magezi simala naawe biseera dda ne gwe wakakono ogere tombuzizaako Outside the campus is Zako can run in a chicken in a winning the team boozes Zak and a chino Chirabe. He could have chinanian and boozans, Umtovana is the one guns, the infana gana win tea. Nejak to Gomla Jabba Jacumbuza. Abel, why you say? Hey, Gazoo, you. Kale nyabo. Era oli mutufu onsanyukire nze sembusi. Munne wa unale bumfanfe. Yagwa bulijjo sembusi. Yenze ke. Bulijjo nkuwulira. Awa we bale nyu. Nze nsokula mukulu sembusi. Nango kusanga. Unale bongasu la bulunje. Anaki. Simanyo jali omumpitire ko. Unale botali yo yakedde kugenda. Yageze. Ese. Mwanyi mbade na maule gemulete denga makulu na ye. Kanga gambe kwe kasira huu limo kaziwe. Gama gasa. Kati chemba denja gala. Chenja galo manye.
Yesembusi. Mbadde nkusaba wesonyiwe keti. Mukakalibala. Chemanyo mumanyi. Mumanyi bulungi.